Teri ayogedde ku bwenzi katuuti. Waliwo abasumba abalala ababikola, nze byenziza okuvumirira, era nzize babulira baveemu okubeera ebimmonde. Naye musumba, wasoma? Nasoma. Kubanga gye buvuddeko emabega twakulaba nga weekubisiza ebifaananyi, wayeekubya bifaananyi, tetwakulaba nga osoma, wayeekubya ebifaananyi nga bakutikkidde. Kituufu wasoma oba byali bifaananyi? Kubanga ne university gye wasomera teriimu, nowhere to be find. Okyogerako? Ah, nze nga Bugingo nasoma, era diguli yange nafuna ntuufu, teriiko yadde akabuuza naaka n'akamu. Nasomera ddala ne bantikkira mugamba mwalaba bifaananyi, naye ffe ne party twagirya ne keeki twagisala ne mukwano gwange oli gwentera okudropingako ewaka, naye yakola ki? Yaliwo. Kati nze siraba ki kyemugamba nti saasoma. Ababungeesa ebigambo bwe bityo, abo basumba bannange abalinako empalana bembulira ebyo ebimmonde ebitawulira byebigenda bibungeesa ebyo ebyekisiru. Ku university y'emu gy'ogamba nti wasoma, bakutikkira, yadde ffe twalaba bifaananyi, pozi wasoma biki? Ah, nasoma, nze busumba nina doctorate mu Bayibuli. Essaawa eno ndi dokita mu Bayibuli. Kati ekyo kitono ku basumba ate abasomye ne bakitegeera bulungi Bayibuli. Simbawo akati awo. Bw'oyogera ku Bayibuli, wasoma doctorate mu Bayibuli, Bayibuli wazookya? Ah, nayo kyazaalimu Holy Ghost. Ekyo tusooke tukisse ebbali. Nanoonyamu Bayibuli nze zendala nti ezigwanidde okusinziira ku kulabisibwa kwa Mwoyo Omutukuvu, nga ndabamu Holy Ghost, ndabamu simanya ennyiriri ezimu teziriimu. Kati nze nga nina okugjawo ebyo ebireetera Katonda okubeera ow'ekitundu. Bayibuli ze wayosha bye wasoma mu doctorate Yes. of Bayibuli? Yes. Kye wasoma? Kye nasoma nalina okiteeka mu nkola. Oyagala kutandika university n'ekkanisa ekyagaanyi, gwe muntu omu byonna? Ah, ekkanisa tukyasonda ssente zaayo. Bannange abali eyo, bw'oba oyina ssente yo ogenda kuteeka ku akawunti zaffe ez'ekkanisa, naye tukwatira mu dola zokka, toyita ssente z'e Uganda, akawunti ejja zizira. Emyaka tuli myetaano nga tuli mu kuzimba kyaki kyaki kyaki, tekiggwa. Ah, lwafuuka luyimba. So far kubulako 3000 obwa dola okumaliriza, okumaliriza just okutandika omusingi, sente ezitandika omusingi, kubulako 3000 obwa dola. Bw'oyogera ku kyokuzimba kyaki, mabegako nalabanga omukozi, mpozi wagambye omukozi gwe wazimbira ennyumba ng'omuwadde ennyumba matiribona. Ah. Naye endiga obadde okimanyi nti mukoka azitwala? Okyogerako ki? Ah, kati sente ezo, nze nga nze Bugingo nina sente ezange, era esente ezazimba ennyumba eyo sente zange, ate eyo ennyumba yange si ya mukozi. Ekyo kyemwesibyeko ennyo nga mwe bannamawulire n'abasumba abalala ebimmonde ebyo. Ezo sente zange, neyo ennyumba just mutwale butwezi ne tubeerayo ne muleeta ku mulimu, kyekyokka. Omukozi y'omu oyo emabegako bwe yali ng'aweereza, empeereza ye yali nga nnungi nnyo, but we twogera essaawa zino ayogera ebigambo ebyesittaza ebinene nga kwossa n'okuwaana ku mpewo. Okyogerako ki? Ah, kibi okuwaana boosi wo? Byawaana bisukka ku bya boosi. Eh, ayogera ki ekyo ekyamaanyi kye batoogerangako? Omuweereza n'obumesegi ku mpewo. Ah, kye batoogerangako ki kipya ki? Gwe tolina kuweereza mesegi. Kati ffe bw'oba omukozi we asazeewo okugamba nti bannange kampeezeeyo boosi wange kahaayi, kalimu sitaani ki? Kali tekaali kahaayi, kasuka mu haayi, kuba engeri gye yasekamu yasukka mu haayi. Enkolagano erina okubeerawo wakati wa boosi n'omukozi we. Bwe mubeera nga mugugula no boosi n'omukozi, olowooza emirimu girinza otambula obulungi? Nze ndowooza bwe mutuuka okuba nga mwagalana abakozi ne mukamaawo, kiba kireeta okuba nga abakozi bali abalala bafuna ekifaananyi ekibi, musumba. Anti kati ekyo nze nga nze Bugingo ekyo kyenvumirira. Mulekeraawo okwagala abakozi. Kiba kirungi nnyo Abasumba abalala n'ovumirira. Mulekeraawo okwagala abakozi. Nvumirira kyemmanyi nti abasumba abalala bakikola, ate nze Bugingo kye sitakola. Ekyo kyenvumirira ekyo. Kiba kirungi n'ovumirira ekintu nga tokikola. Naye ate temukomye mu kutuvumirira mu kkanisa yammwe, mutaddewo n'emitimbagano okuba nga mutuvuma. Okyogerako ki? Ah, emitimbagano gye tutaddewo tubulirirako njiri. Kati wemuyitamu ekintu ekikubulira gwe n'okuyita okukuvuma, naawe oba ofuuse kimmonde, naawe oli kimmonde. Omulimu gwammwe ng'abasumba kuba kulyowa myoyo. Webale kulyowa myoyo. Amiina. Olyowa n'abakozi. Ekyabakozi ekyo nga mukyesibyeko nnyo. Aa, just nkwebaza musumba nti olyowa, tolyoyewowa emyoyo. Bagamba, Bayibuli etugamba toyinza kubuulirira bebali ng'ate ab'omunju bakola ki? Tebafunyeemu. Nsooka olabire ku b'omunju, sooka owe ku abo abakulinaanye, eh? Baloze ku ekyo, ku mafuta ago g'oyina, then olyoka olaba ab'ebweru. Kati wensooka nenambika abakozi bange, mba nkoze buzibu kyawo. Omulimu ogwo kulyowa myoyo, si bwe kiri? Ki ekikutwala mu bukulembeze, oba naawe olyayo? Ah, wabaawo ekintu wekituuka ng'olaba eggwanga ligenda mu matigga, naye nga balina oddikwata obulungi, ate obalaba weebali basituse abasajja ab'amaanyi. Ow'amaanyi ava walina, ow'amaanyi alina omuddira mu bigere. Toyinza kuddira ow'amaanyi avuddewo ate n'owa omuntu eyayonooneka n'omukwasa ekintu atambuza eggwanga. Gw'olaba omuntu abeera mu ghetto, abeerawo asobola otambuza eggwanga? Tasobolerako ddala. Tulina kukwata wabanga munnamagye yawaddeko eggwanga, tulikwase munnamagye alitambuza emirembe. Bw'onookeera ku makya n'oyingirira ebyobufuzi n'obaako ne side gy'owagira, olowooza tojja kuleeta kutiŋŋana mu kkanisa? Ah, ekkanisa terina baamu na side. Omusumba wagamba tugoberere kino, endiga mwenna mulina kugoberera. Tebaako, toyinza lwanyisa musumba wo nga te yalina okukulambika ekituufu. Bwe nkugamba nti Yesu yafuga, ate ngogamba nti kangende nsinze sitaani. Kye nalabye mu kkanisa yo nti aba NUP zendiga z'olina, ate gwe omukulembeze w'endiga oli wa NRM. Mbalaga kituufu kibi okulaga omukulembeze omutuufu. Mwoyo yandaga naŋŋamba nti aba NRM be balimu ensa. Tetuyinza kuddira ggwanga likwasa bantu bagenda bavuma bantu nga bebasanze. Fe abasumba tuliwo kulyowa myoyo, kugamba abantu muve mu kibi mudde mu kirungi. Kati nze ngezaako okuggyayo bano ebimmonde bino ebyagenda mu NUP bidde mu NRM birabe omusingi omutuufu. Musumba, naye Bobi yakola ki? Tewali. Lwaki omuvuma nnyo ku katuuti buli lw'olinnya? Okimanyi nti mu ndiga zo mulimu aba NUP? Mwebali, tukimanyi ekyo. Ah, wabawo omuntu okuba nga anywamu katono, newawo n'omuntu nga ye ali addicted ku kintu. Kati Bobi toyinza mugerageranya na muntu ono gwempagira. Gwempagira muntu wa buvunaanyizibwa, anywako akatonotono akasaanidde, naye ate ono ye ali addicted ku ekyo. Ye enjaga emulina mu musaayi, tebasobola nagimugjamu. Kati nze Bugingo siyinza wagira muntu musirusiru ng'oyo, ekyo nakyo kiba kimmonde. Naye nze nsobola wagira omuntu ono akola ki, anywako akatono, kuba ye aba anyweddeko katono kubeeza okutambuza bulamu. Naye omuntu anywa enjaga n'agenda ng'aleekaana ekkubo n'ayimba ennyimba nga zivuma ebigambo bino ebinene n'ebitono, gwe olinza owagira omuntu ng'oyo? Tewaliyo mu lunyimba lwe lukunyumira? Aa, temuli. Nze ninza owuliriza ennyimba z'omuyaga. Oba byayimba by'otategeera olw'okuba bigatta ku ggwanga? Anti kati ebyo byansi. Kati ffe ng'abasumba toyinza kunsanga nga mpuliriza ennyimba z'ensi, toyinza. Waliwo akamu ke yayimba n'agamba nti bazivumigirira naye ate ne baziwuliriza mu bisenge. Wali oyingiddeko mu kisenge kyange n'olusangayo? Siyinza nakudda okugamba nti kampulirize ennyimba z'omuyaga, tekisoboka. Tomwagalirako ddala? Tetuyinza kukwasa abantu ngaabo abatalina buvunaanyizibwa, abali addicted ku njaga, n'omukwasa nti omukwasa eggwanga eddamba. Tuweeko nanywa akatonotono okubeezaawo obulamu. Bwe likeera ku makya nga bw'ogamba nti ebyewuunyo bya Katonda tebiggwaayo, ng'omuyaga afuze eggwanga, olikola otya? Tulina ebintu bye tukola ne tufukamira ne tusaba Katonda ne tugamba abantu ngaabo tuyambe tobakwasa ggwanga lyaffe, kuba wakati nga ffe tuyinamu ebigendererwa byaffe mu ggwanga, tetuyinza kukwasa bantu batasobola kukuuma ebyo ffe bye tukkiririzaamu. Jjukira nti gye bujja ne buva nti Katonda akola ebyewuunyo, n'ekyo kisoboka okubeerawo. Ndowooza onoofuluma eggwanga. Ate nga ndagawa? Anti ng'omuyaga nze nsigala ndi wa Munnayuganda, era ffe oyo gwe tukkiririzaamu yagenda okukulembera eggwanga lino, yalina amaanyi okulitwala mu maaso. Naye musumba, oli Munnayuganda? Ndi Munnayuganda. Ovaawo? Ewaffe Masaka awo. Otambulamu nga batuzaala Masaka. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Bwe batyo bwe batambuliramu ng'Obuganda. Obuulidde enjiri taata, weebale nnyo. Kakati omuntu yandiyagadde okumanya oba omuntu ng'akomekkereza omwaka, nga tuyingira omwaka omupya, tukoze tutya okuba nga twekuuma? Aba Lutambi Media, tukoze tutya okuba nga twekuuma nga Musumba Bugingo atubuulirira? Ab'obwenzi mubirekere awo nga ye bw'akola. Obwenzi tubulekere awo. Tubuulire, aba Lutambi Media bandiyagadde okumanya batambudde batya omwaka omupya. Ah, abaana baffe abawala abali eyo, bannaye mwewala agasumba gazetuvuto. Agasumba agayitiridde okwagala endiga n'abakozi mugeewalire ddala ddala ddala. Nga tuyingira omwaka guno omupya, mujje tusabe ffenna. Jangu n'ekitabo kyowandiike vision zo, tujje tusobole okukola ki? Okulambika ekkanisa nga bwerina otambula, tudde ku misingi gy'ekkanisa ng'abasumba. Nga tumaliriza, naye okimanyi nti oli Haji Bujingo? Ate kati totandika kuŋŋamba ebyo bya kisiru. Nzibe si bye byandeese. Gwali aga nti ndi Haji, ali abigga. Nze ndi musumba.